Garcia mu TikTok yali etisika ati omudoodoomi atamanyi kuyimba mbu baagitutte. Katukuba amabeere mu kyoto mbu TikTok yali eni baagitutte oba bagitwala bagitwale. Simanyi it was deleted, simanyi ate nga yakafuna blue tick. Garcia oba bagitwala bagitwale. Oyo amakulu ge gaakuma omwaka oguwedde mu gw'omukaaga n'ogw'omusanvu awo talina makulu. Oba TikTok ye bagitwala bagitwale. Tituna kitugenda mu misingako ku TikTok, nti tugenda misinga miziki we mulungi, tugenda ku misinga makola g'abaddaalira mu kamera, hazimba endala kiri gyali, oba tazimba ndala yamanyi fite bitukwatako nammwe. Tuli kutamala emirundi junior kumugoba mu kikaate mutwitira mu TikTok zaali etisikaati bazitutte. Alina makulu ki? Amanyi oyimba mutugenda misinga ka music ke singa ne ki YouTube bakitwane ki Facebook byonna ne babitwala kuba talina makulu. Talina makulu ali etisikaati Garcia ulolo omudoodoomi w'eggwanga. Kati yatutte ki TikTok kye kima Facebook ne YouTube ne ki Instagram. Hii, talina makulu rasta atana kyayongera ku music industry tamanyi kuyimba. Singa deba tuteyanga abantu banga bayi abawagizi bange bayinza okugamba nti mwana tugenda kusubwa gavana esa akazikike. Kuba akazikike kange kalungi tekamanyi kaali etisikaati. Mu mukawulirize bulungi. Tekata ali etisikaati. Nagezi okulaba ekidongo ekimu ekya fangoni. Mbu TikTok ya papa bagitutte. Bagitwale Garcia. Papa wamwalinganga ebimere by'embizzi. Papa wamwalinga ebimere by'embizzi Garcia. Fangoni miziina. Mugende muli akakolako okumalaalo temuna kye mutugamba. Baba bagitwale.